عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد أبتلوا كروضة إسلامية نت مكرزت ويكسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. تمي بزا وكتب الله سبحانه وتعالى أشاتكم ينغا تلبالامو تبدي تتتا أكسيرا نتتولى بكا كبروغولا موينو نيا الحمد لله. تمي بزا الله سبحانه وتعالى كويرانغا تكوميزاو نتوبانغا تو باتكانينو مريمو كوميريميجي مكوجاتو توندي سبوا وكويرا مونسي. Tumusaba Allah subhanahu wa ta'ala tuwemo obulungi ate namu abatuwuliriza ebbanga lyonna Allah subhanahu wa ta'ala abawemu obulungi. Olwaleero omwanjuzi wa pulogulaamu eno Ishaq Musa Lubowa Division ya Amiri wa Mukono nga ndi ne muganda wange Sheikh Zubairi Abbas Senkuba District Kadhi wa Mukono. So bwetuli mu studio yaffe eya Rawda Islam Media mu kiseera ekyokwanukula ebibuuzo byammwe biidhinillahi ta'ala. Nja kumusaba Sheikh insha Allah ta'ala abaddu bawe ku salaam biidhinillahi ta'ala tusobole ate okutambula n'ebibuuzo byaffe. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu وصلوات الله وسلامه على نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد أبتوليزا بلونجي أبا روضة إسلام ميديا طوالو مكسا قنو كبابو زاكول فنجمالو كتين لرزا الله نوكسا لرو اجتبا نبدو في محمد صلى الله عليه وآله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Yoye mukadde waffe muganda waffe District Kadhi wa Mukono Sheikh Zubairi Abbas Senkuba mu programu yaffe nga bulijjo. Sheikh mukunokola ku budde biidhinillahi ta'ala abaddu ebibuuzo bye baabuuzizza bingi naye saba Allah atusobozese bitunaaba tusoboddeko byanukulwe biidhinillahi ta'ala. Kibuuzo ekisooka omuddu abuuza nti eswala ya dhuhuri tusitula emikono emirundi emeka? الصلاة الظهري أبلينا في إن شاء الله تعالى أصوره كبير ومعيزه ومرونج. الصلاة الظهري وطبع تجي ينجي راتس تريمي كونو كبيرة تكبيرة الإحرامي الله أكبر نوجي وانيكا إما حذو المنقبي نجيري أوبوزيت نيبيك نيبيكا بيكا أبوان وقلو كومبيني نملاقا يوامتي وامتو أشوه كبيري omuntu asoma dua uli istiftahiyya nasoma suratul fatiha nasoma isura emanyikiddwa wamalirizawo kusoma esura emanyikiddwa era awanika emikono kugenda ku mavivi. So bwe tuba tugenda ku mavivi nawe tukola ki? Tusitula emikono tuganti Allahu akbar nga takbiratul ihram. Era ensonga yemu bwe tuba tuvaayo ku mavivi tugamba sami'a Allahu liman hamida yana utuwanikira wochi emikono gye mirundi emeka isatu. Bwe tuba tugenda wansi tetuwanika mikono ne wakubaddenga waliwo riwaya emanyikiddwa mu sunna na Abi Dawud angiraga nti nabi sallallahu alaihi wasallama ebifo byonna biwanikirangamu emikono naye ekyabe walimu abasinga obungi baagamba nti kyali kyalumu. So tuwanika emikono mu bifo ebyo ebisatu ebisoose bwe tugenda ku mavivi bwe tugenda wansi ku sujudu tetuwanika ne bwe tuvaayo ogenda baina sajidatayini tetukola ki? Tetuwanika. Ne bwe tuddawo ku sujudu tetuwanika ne bwe tuba tukomawo waggulu tetukola ki? Tetuwanika. Akati ata bwe tuba tudda ku mavivi tuwanika ogwo gwakuna. Bwe tuba tuva ku mavivi okwambuka tuwanika ejemeka etaano. Kati bwe tuvaawo na wali wansi okukka wansi tetuwanika nga bwe twakoze ku rakaa esooka. Bwe beera essala ya dhuhuri bwe tuba tuva ku tashahudu al-ula al-awwal tashahudu al-awwal makulu tahiyatu esooka nga twambuka waggulu tuwanika ogwo mulundi gubeera gwa mukaaga. Era bwe tumala okuwanika
Bwetuba tumaliriza Al-Fatiha n'essuula ey'okubiri tuwanika nga tugenda ku mavivi ogugwa musanvu n'okuva ku mavivi ogwa nti samia Allahu liman hamida tuwanika ogwo ne gubeera gwa kumeka gwa munaana. Bwetuba tukka wansi tukolera nga bwe twakoze tetuwanika ne wakati w'envunnamu ebbiri tetukola ki tetuwanika na bwe kityo okuddawo tetuwanika era bwe tuba tuvaayo tetuwanika. Tuwanika tumaze Al-Fatiha genda ku ssuula ya kumeka tumaze Al-Fatiha tugenda ku mavivi tuwanika ogwo ne gubeera omulundi gwa kumeka gwa mwenda. Bwe tumalirizaawo bwe tuba tuva wansi ku mavivi era tuwanika egibeera emeka kumi ekibeera nga gy'emirundi kumi gye tuwanika emikono nga tuli muki nga tuli mu sala ya dhuhuri. Wallahu ta'ala alam. Ndowooza efaanana ne asiri kubanga ebitendo byazo bifaanagana bilahi ta'ala. Naam, omumanyi naffe abuuza agamba nti yakulanga yeegomba obusiraamu era Allah n'amusuula ku musajja omusajja nga musiraamu musajja n'awangaala naye ebbanga naye nga tebabawooye batuuka n'okuzaala abaana nga bataano nga si bawoowe ne bukeera enkya omusajja n'ayingiramu obushiriko ne baawukana mukyala n'agamba sijja kubeera naye kati emyaka etaano giyiseewo afunye omusajja omulala omusajja ono amwagala naye amwagala naye agamba nti ekizibu ky'alina omusajja atya okumutwala mu bantu be nti kubanga wanzaalo ttaano agamba nti nkoze ntya omusajja nange muleke oba asaba kumuwa ku magezi. Okusooka kwa byonna okuwasa oweekitiibwa Allah tabaraka wataala yakulagira mu Quran fankihu ma taaba lakum minan nisa akagamba ako kakulu yagamba Allah ma taaba lakum atib amakulu gw'obaolabye nga mulungi kati yabakubye kiba kitegeeza bbaawe yagenda okumufuna ng'amukoze eki ng'amukubye akati bwabanga yamukuba n'amufuna teyaliswadde mutwala wantu wonna teyaliswadde ate ekyokubiri omuntu lwabeera mukkiriza nga musiraamu weekitiibwa Allah tabaraka wataala yatuwa olukusa okubawasa amakulu teriyo kigaana kuwasa musiraamu okujjako nga waliwo ebizze nga biraga nti oyo alimu abo abatakkirizibwa kukola ki kuwasibwa kati omukyala bwabanga musiraamu nabbi sallallahu alaihi wasallam yawasa Khadija nga ayina enzaalo mmeka nabbi yali yawasa Khadija nga yazaala dda abaana kyokka n'amala nabbi naye kennyini n'amuzaalamu abaana mukaaga naye yamwagala nnyo ate ababazaddeko Allah yabawa omukisa abamu balungi ddala babatebenkevu ekyokubi bakwata abasajja mu nkwata y'obuvunaanyizibwa so tukugamba omusajja eyawasa omukyala oyo tomanya nti omukyala oyo Allah ayinza okuba amutaddemu omukisa gy'oli mukwate bulungi obeere nga oba omutwala ewamu mutwale naye si tteeka omutwala ewamu si tteeka kasi obeera nga mukkaanyiza abeewamu bayinza okujja ne bamulabirako ewuwo. Barakallahu fikum jazakum Allah fikum barakallah mwanyi naze mawuli obako obufunye biidhinillahi ta'ala bwe gutyo bwe gufaanaganye ono era mwanyi naffe abuuza nti tusomesebwa nga tugambibwa nti ejjana y'omukyala eri wansi wa bigere bya bbaawe ate olwo omukyala atalina bbaawe yagenze kukola atya ejjana emusubye ejjana eri wansi wa bigere bya bbaawe kye baali bategeeza mu nsonga eyo nti kugondera ani bbaawe ng'era bwe kiri ku mukyala ku muzadde nti agondebwa omukyala atalina bbaawe ye ataafumbirwa nga Allah yagera nga tanaba kufumbirwa ayina bakadde be babiri agondere bakadde be era Allah tabaraka wataala bw'anaagondera bakadde be ajja kufuna ejjana insha Allahu taala. Oweekitiibwa Allah yagamba nti wabilwalidaini ihsaana abazadde ababiri tubayise buki bulungi tubayisa bulungi ng'ofunye omwami ne bwoba tonakola ki naye ate bw'ova mu mikono gy'abakadde bo n'odda mu mikono gya bbaawo ebiseera ebisinga obungi kye bayita obuvunaanyizibwa buba bujjulukusinga buvudde eri buziwa wa bbaawo kati tumugamba
nkyayise bulungi bakadde be Allah jamuwe jana insha Allah ta'ala. Naam barakallahu fikum. Era mwanyina fa abuuza nti abuuza nti si bawe yaweereza embuzi nga yakusala dhuhiya babatuuka mu kkubo embuzi neerwala gyeva bagisalako omutwe abalibwa nti naye yasala dhuhiya. Enniya Allah tabaraka wataala agisasula. يا جنب النبي في محمد صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات بريمري مقولنا الله تبارك وتعالى ويجتبى الله أكسسلو أكسينزيرا كنيا جوبو كلاش جوبو هنا وابلا أكسينزيرا كشافا يشاريو مسجومو يا ينام بوزينغا تنتوكا تناتوكا يجي يا كلاش يا سالا يا ينام بوزينغا عند جي كلاش عند كجي سالا na salango budde tebunna kola ki tebunna tuko badhuhia agamba kawala nzi nasaze tebunna kola ki naye nsigazza wakabuzi kakano tekaweza miaka mitufa makuru tekanna tuka mu mwaka gusalibwa ko ki dhuhia nkozi nti anamga nti salamu ako nenga nenni ya jini yeri ya salanga budde bwa dhuhia tebunna kola ki tebunna bakutuka tugamba tutya tugamba nti webanga embuzi ya firao eniya yote vao Allah asubulu kumwempera ze niyeri naye ategeze bawe kyaliwo asale mu dhuhi endala insha Allah taala omwaka guno ogujja salamu kumi. Naam barakallahu fiku weteketeke embuzi olunde gyono salatu omwaka omulala. Sheikh ono abuuza nti ebifaananyi ebya video nga bino olwaleero bwe tuli kurawuba Islam Media n'ebifaananyi bino ebifaananyi ebya bulijjo ebitali bya vidiyo enjawulo yabyo ki? Efaananyi oweekitiibwa Allah tabaraka wataala yabigaana kulimirwa mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba nabi wafe Muhammad sallallahu alaihi wasallam kullu musawirin finnaari buli akuba ekifaananyi waaki wa muliro wabula waliwo ebifaananyi abawalimu byebajjamu ekifaananyi kisookera ddala baaga nti kyekifaananyi kya tawthiqiya okuwathako ensonga naddala zino ez'eddiini twagala omusomo guno gutuuke ku bantu tusobola okuteekawo ekifaananyi ekyo ne bakikwata kituuke ku bantu era bangi mbawali mu kusooka baalabanga byebimu ne baamala ne babijaaza nga Sheikh Ibn Baz Allah musiime ne banne baalabanga ekifaananyi ekyo tusobola okukijjamu bifaananyi bye tujjamu n'okuwathaka n'okuwathaka ebifaananyi ebimanyikiddwa bantu basindise dhuhiya wano tugedde ku dhuhiya basindise udhiya naye baba gituusizza wano oweekitiibwa Allah tabaraka wataala naagira omanyi dhuhiya za wano zibuukirako mu makubo abatuuse wali embuzi neebuukako kati oli okutegeera nti embuzi ye teyabuuseko mu kkubo yatuukidde ddala ku bannannyini bakuba yo akafaananyi nga n'okugisala bagikola ki bagisala ekyo kifaananyi kiri jaizi mu bifaananyi ebirala bye tuyinza okubeera nga tujjamu kyekifaananyi ekya passport ID endangamuntu obusiraamu bwatukkiriza okubeera nga ekifaananyi ekyo tukikola ki tukyekubya lwaki anti munnange tojja sobola kukola kijja okujjako nga ogenda ne passport tujja kukola mirimu gya ddiini okujjako ng'ennanga muntu ekola ki weeri so ebyo ebifaananyi bivaamu inda ahli lilm eri abaki eri abawalimu ama ebifaananyi ebisigadde bitalina faida musiraamu yalibadde abyewalira ddala kalibeere mu ssimu walibadde obyewalira ddala wallahu taala alam. Naam barakallahu fikum na bwe gutyo bwe gufaanaganye. Ono omwami abuuza nti alina mukwano gwe yawasa omukyala naye omukyala oyo ng'alina obulwadde bw'amaginni bumutawaanya ebbanga lyonna ayinza kuwangaala atya naye kubanga awulira mukyala we ataamwagala amuyambe amuyigirize butya ebyetangira ki amaginni kusooka kwa byonna tuyinza okumuwa kwa advise nti omukyalo oyo teyebakanga okujjako ng'asomye ayatul kurusi waba yeebaka asome ayatul kurusi falaq ninnaasi ne ikhlas emirundi emekemeka 3 era waba agenda okwebaka
Esuule ezo wabazi soma agatte bibatu n'awanda mu bulusulusu oba n'afuuwa mu bulusulusu n'asiiga by'abasobodde okusiiga mu bitundu by'omubiri gwe. Bwatu bwe yayigiriza nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shayatini ziyinza okumudduka akikola ennaku eziwerawerako. Bw'amala essala zikaali azinywezi. Bw'amala essala zikaali azinywezi. Zikaali z'okumakya baziyita azikaru sabahiya. Ezo kumacha azinywezi n'oluvannyuma lwa asiri azinywezi. Allah tabaraka wa ta'ala jamutasa shaitani okunga kwatadde n'okusaba Allah no. Mukeke ekiro matumbi budde Allah mugati ebitonde bino gwe wabitonda Allah gwomanyi osobola okubintaasa obuyinza bwonna n'obusobozi Allah obuyina Allah bikwateko binzigyeko bitwaleeyo wala mumponkowonko bigendeeyo bireme kunsumbuwa. Ekyo Allah gw'okisobola. Ekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala jamukola kijamutaasa. Waliwo n'obujulizi obulala obutuufu obulaga nti omuntu waba bwekutteko shayatini ezo zikolaki zidduka. Nga suratul baqara bw'aba asobola ogisoma agisomere mu nnyumba naye kennyini agisome. Oluusi libeera ddogo nga waliwo alisindika. Nabbi agamba sallallahu alaihi wasallam suratu al baqara la yujizuha al batal. Suratul baqara eddogo terisobola gikolaki ginafuya. So ajisome nnyo ajisomere mu nyumba ajikwateko Allah jamutasa barakallahu fi kibuzo kumpi kyagadde okufaanana n'ekya muganda wa fono bawe busana mukayunga agamba nti ayina omwana we ali mu mwezi gumu weeks bbiri naye agugumuka n'akaba azikaali kijayinza okumusomerako asobole okutereera atumugamba nti ayitirize zikiri warada fi al-bukhari yaja musahihi al-bukhari nga nabbi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakwatanga bazukuru be Hassan ne Hussein nabaga nti jajja mwe Ibrahim alayhi salatu wassalam ne zikiri ya yisomeranga mu mutabani wani ibo Ismail alayhi salatu wassalam zikiri egamba ki uizukuma bika uizuki wabera muwala wabera mulenzi uizuka wabira babiri uizukuma bikalimati llahi tammati wa min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli aini lama uizuka bikalimati llahi tammati min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli aini lama barakallahu fikum yaje kwate konyaji musomere kumacha kaungezi ne wafunide obudde bonna Allah jamutasa barakallahu fikum unagamba nti batugamba nti omuntu akoze masturbation eswalaze tezikirizibwa akola atya okusala bwaba ane bwaba nabijja naba era swalazi banfu era masturbation era mulwetya masturbation kitegeeza omuntu okumowe mazisa nga takozeseza kubuli akufuna mukyala kibeta masturbation omuntu asobola okukozesa sabbuuni era ekyo kyaba akoze kikyamu ddiini abalala bamalira mu bitooke nakiwulira juzi fastagrapt newuunya ala kulli owekitiibwa Allah tabaraka wataala yali mulungi nnyo yagamba nti wallazina hum lifurujihim hafidhin abakkiriza abalongoofu bakuuma ki bakuuma bwerewa illa ala azwajihim okujjako eribaani bakyala baabwe au ma malakat aimanuhum oba abo be baafunira mu ntalo be bafuganga abazaana be bategeeza faman bitaga waraa zaalika omuntu yenna akwate kkuba eritali lya mukyala we oba ma malakat aimanuhum yagamba yagamba faulaika humu laadun oye mulumbaganyi ojuliza obulaga nti akola masturbation n'akola obwenzi n'akola ki aba alumbaganya amateeka gani ga Allah kubata kutema kubo gali ameka abiri omuntu bwakola masturbation ye mazisa navaamu amazzi abata kyateekeddwa kusaala mu fi hadhihi alhaylula mumbeere eyo okutuusa nga amaze okukola ki nga amaze okunaaba bw'anaaba olunaaba olwajjanaba olwo agenda akole ki agenda asaale amuga nti essala tezikkirizibwa abamu ndooza bamugeraageranya ku mwenzi nabbi sallallahu alaihi wasallam yayogera ku mwenzi nti omuntu wa yenda imani be mukoze ki emivuddemu nga bw'ojja mu olugoyeru baraga nti lam tukubal salatuhu 40 yawma kasita oyenda essala ennaku 40 batukola ki osaala Allah ayetugaana okusaala olina okusaala naye osaala tufuna ki
tufuna mpia ziru wazi wana asaza wina gina masu ngusara masugulufu na ziba nakulachi ziba nasaza mbaraka Allah fiku mjizaku mullahi wajina ya Arabi mugada wafona abuza nti akirizibwa kuwasa mulamu we akirizibwa kuwasa mulamu we naam singa muganda we muganda wa mulamu huyo tali mu makage singa tali mu tetukizwa gatta banganda biri mu makaga tya Allah yagana mu Qur'an yagantu wa antajma'u baina al-ukhtayn illa ma qad salaf temukirizwa kugatta banganda babiri ayinza okuba muganda we mu mama oba muganda we mutata oba muganda we nga bagatta tata nani ne mama mateka geddini gaga wa antajma'u baina al-ukhtayn chikola chakolebwanga mu jahili yeri ngo busilamu tebunnajja chovola ba Allah ganti illa ma qad salaf illa ma qad salaf ay illa ma qabla al-islam ebyo byakolebwanga mu jahiliya maafu anhu babikolanga lwa butamanya busilamu bwajja teri kugatta banganda biri muki abantu lwale bazanyira mu ddiini ne bakola ebintu tebifaanana bwe bityo fe obusilamu guli wala nnyo n'okugatta ab'enganda ebbiri mu ddya eritya naye bw'abanga avuddewo ng'afudde imasallah kume banyina fe oba ng'ekitiibwa Allah tabaraka wa taala amugeri ddiini bamuwa ttalaka asaba Allah akuma obufumbo bw'abanyina fe ero omuntu asobola okubeera ng'akola ki nga awasa oluganda okumeka okubiri Uthman ibn Affan yawasa ab'oluganda babiri ab'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yawasa Ruqayya ne Ummu Kulthum n'abawasa naye oli yamala kubeera ng'afa nga Allah amujjuludde nabbi n'amuwa omulala era kigambibwa nti nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba mbakuba na wakusatu naye n'alikoze ki n'alimuwadde nga muwala w'okumeka ow'okubiri afudde so tekirina buzibu kuwasa mulamu wo ebbanga lyamala nga muganda we tali mu ddi eryo wa fikum barakallah naam bimu kubibuuza ebibulayo tumalirize biidhinillahi taala ono abuuza nti banaaza batya omufu kibuuzo kigazigazi naye ala kulli okunaaza omufu omufu tumunaaza mu ngeri nga gyanaawe giwaali baddo n'abamu abasinga obungi abawali mu bwebalaba nti bw'oba otunuulidde procedure y'okunaaba omufu y'okunaaza omufu eyagalira ddala ofaananira ddala nga naffe tukola ki bwe tunaaba ekisookera ddala omuntu waba agenda okunaaba kyalibadde kirungi kusiba bukyafu buli ki buli munda kyekyalibadde kituufu asooka asala amagezi okulaba nti obukyafu bukoze ki buddemu obusobola okuvaayo era bw'ogenda emmanju ogyayo obusobola okuvaayo obuli rede nabutali rede tobukaka kyovola nti era tugamba baganda baffe abanaaza abafu batunule mu nsonga eyo tetukaka mufuku obutamunyiga kumufiira kujjayo byonna biri mu lubuto abawalimu baagamba nti kyetusookerako tuyiwa amazzi ku lubuto luno agabugumamu okutta emisiwa giri liyakhuruja makana mutahayian lilkhuruji bwe kityo bwe kiri okufulumya ebiri rede bisobola okukola ki okufuluma so si kuwaliriza lubuto kujjamu byonna okozesa amaanyi agenkanankananga gewali badde okozesa ng'ofulumya obukyafu amatonotono era bagamba Ibn Uthaymeen Allah musiime kitabo kye bakita sharhul mumtiri fi sharhi zadi lmustakni ekitabo ekyo ayina ebigambo byayogera yagamba nti onyiga birifqi yakozesa ekigambo rifqi mpola mpola sina maanyi genda onyiga mpola mpola bisobola okufuluma ebiteekeddwa okukola ki okufuluma so tugamba tutya tugamba ti omuntu yalibadde kyasookerako okulaba nti omuntu ono atukudde ebifo ebyekyama ebifo ebyekyama ategeere nti bikoze ki bitukudde tekyaliyo bukyafu tugaziyaamu ku bigere katono ne tubanga abamusitamyamuko omu akwata eno mugongo n'amunzika tusobole okubeera nga obukyafu buli busobola okuvaayo obulungi omuntu agenda ayisaayo akaweera akwata akaweero n'akateeka ku gloves zino n'agenda ng'ayisa emmanju eri mpola mpola alaba eddala wasigaddeyo obukyafu nga bwe bafuka amazzi kasita atayakkana nti obukyafu bukoze ki buweddeyo awo wennyini awo wennyini waalikirira awo insha allah n'afunisa omufu ono wuzu
era nga bwe tufuna ewuzu nga tugenda okukola ki okunaaba bwamala okumufunisa ewuzu akwata amazzi n'abeera nga amunaaza nimunguza mukamwa ne mu nnyindo afuna akaweera akatukula n'agenda ng'amuyisaako ng'asenya bw'ati mukamwa mpola mpola ku mannyi eno neeno neeno bw'amalirizaawo n'amunaaza ne mu nnyindo buno bw'atyo n'anaaza feesi ye bwamala okunaaza feesi akwata emikono gino n'aginaaza atandikira ku gwa ddyo n'anaaza ogwa kkono bw'amalirizaawo n'anaaza n'asiiga mutwe gwe n'anaaza ebigere eyo ewuzu gye tubadde tukola ki twogerako bw'amalirizaawo akwata amazzi n'amuyiwa mu mutwe n'akubamu ekyovu okubeera nga anaaza omutwe guno emirundi esatu bw'amalirizaawo tukwata amazzi ne tumunaaza sayidi eno eya ddyo yonna okuva ku mutwe eno era paka wansi ku bigere ne tumuwunzika ne sayidi bbiri sayidi eyokubiri eya kkono kakati wetugiyira bwetumala okuginaaza eno ne tuba nga abamutuuzaamu ne tukuuta n'omugongo gwonna n'ebigere ne tubikuuta n'akabina kabina ak'oluusi abantu bakaleka nga tekafunye ki mazzi bwe tumala tufuna amazzi ne tubeera nga tumunyumunguzaako ebyovu ebyo okuva eno ku mutwe waggulu paka wansi kiba kitegeeza nti omufu waffe awedde okunaaza ne tunaaza ebigere ne tukwata olugoye olumukawusa ne lubeera nga lumukazaako amazzi ago ekifo kiri kye tugenda omuzingiramu kireme kubeera nga kyesisiwala oba kibeera nga kitobu nga tugenda okumunaaza barakallahu fikum okwo omuntu omufu aba awedde okukola ki kunaazibwa barakallahu fikum wafikum barakallah naam ekibuuzo ekimu ku bisembayo n'omuganda waffe abuuza nti netiwaaka ewambi ki netiwaaka emirimu gya netiwaaka giramulwa gitya netiwaaking eramulwa etya n'omuganda waffe omulala agamba nti tumuweeku hadithi eyogera ku kibonerezo ky'omubbi era okukimalirayo ddala kuba kyekisembayo n'agamba nti singa ate omuntu ababbye bano ababba pikipiki ne bamukwata ne bamukuba ne bamutta abeetabye mu kumutta bo balamulwa batya kusooka kwa byonna omubbi atemebwako mukono naye atemebwako omukono nga tumaze okulaba ekyabbye eddala kigwanidde okukola ki okutemwako omukono si buli kimu nti tutemako ki omukono erina okubanga kyabbye kigwanidde okutunulamu era shariya yagenda ebitunulamu naye ala kulli omuntu bw'ababbye nga tulabye nti kisaanidde atemwako ki atemwako omukono era omukono ogwo bagutemerako mu rusugi mukisekeseke muno bagutemerako bwabba nga batema omulala bwabba nga batema sayidi endala eyekigere naye era ng'akyabba kati allah tabaraka wataala bwatu bweyakiranga ekyalambika mu qur'an yaga nti wassariqu wassariqatu faqata'u aidiyahuma amubbi omubbi omusajja n'omubbi omuki omukyala bwe baba babbye mukwate emikono gyabwe mugikole ki mugisaleko ng'ekyo kyekibonerezo allah tabaraka wataala kyabawadde ekigwanidde era nga kyekibajjaamu kati nabbi waffe muhammad sallallahu alaihi wasallam yatemako omukono waliwo omukyala fatima fatima yali ava mu famiri yaba mahzumiya najja eri nabbi waffe muhammad sallallahu alaihi wasallam bwe yajja eri nabbi waffe muhammad sallallahu alaihi wasallam infacti yabba bw'amala okubba kyali kiteekeddwa naye nga mulangira babayita bambejja nga mumbejja bw'amala okubba fatima amawulire gatuuka mu bantu be nti fatima yakoze ki bakola conference baga tukoze tutya etteeka ly'okubba lyakola ki lyakka tukoze tutya ne bagamba nti aa tuyina omusajja nabbi muhammadi gwayagala ennyo bamuyita usama usama hubbi rasuli sallallahu alaihi wasallam era nabbi yali amwagala nnyo aga tumugamba agenda atugambireku nabbi bakyuseemu ku kibonezo kyani kya fatima kuba mumbejja tumugamba amufunire ekibonezo ekisaamusaamu ekitaamuswazi ngaekyo kumutemako mukono usama naye sebungajja
ngajja wali omubaka Muhammad ngamugati abantu b'ekika kyaba mahzumiye baagala Fatima yabye nayo okyuseemu ku kibonerezo era basuminze muwolerezi nabbi namugati ya Usama atashfa'u fi haddi min hududillah Usama oyagala kuwolereza ku kibonerezo Allah kye yateeka mu Qur'an naaga nti لقد كان لقد أهلك الله الأمم السابقة الله يكون عنيا يذكر زباق رج عباسو كو كان إذا سرق منهم الزعيم تركوه ويبانغو ويتيبو ممبجانغو نبو ملانغيرا باركا نغمتي مريكي وإذا سرق الضعيف أتومو انتويا يلينغو منفوا وانسي أقاموا عليه الحد بامو بام كتوس بام تبوانغا حدي إيه أقام عليه الحد بام تكانغا كيشونيز شافاغان توا أيام والله وبا ويم الله وأيام والله وبا ويم الله نيراني لو أن فاطمة بنت محمد سرقت أبا كوبانغا فاطمة مولاها محمد يبي لقطع محمد يدها محمد يا لتميكم كونغوا مولاها obujulizi obutegeereza ddala nti nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yali redo okutemako ki omukono era yagutemako omukono gwa Fatima oyo saba Allah tabaraka wa ta'ala ataase ebikolobero ebyo ebinene ebirimu okubba okutuuka okubeera nga abantu baffe batuuka ku bibonezo ebinene barakallahu fikum abasi omubbi yala muwatya okubba okutta omubbi oyo Allah amuvunaana omusango gw'okutta omubbi tetutta mutte omubbi bwabba ekibonezo Allah kirambika mu Qur'an ennabbi naam nego basinga yase bwabagwe basinga yase oyaba inokuttibwa aba inokuttibwa era singo najja namutta kyete kyete babuvunaana ku utwalira mateeka mu ki mungalo naye ekituufu kiri nti ono ekibonezo kye bwabanga yase naye alina kukola ki Allah aganti wakatabina alayhim twabawandikako anna nafsa bin nafsi twawandikako nti omuntu atta omuntu naye alina kukola ki kutibwa Allah naganti kutiba alaykumul qisasu fil qatla kutiba alaykumul qisasu fil qatla Allah yabawandikako okuwolera eggwanga kwaba abasa abantu nabo mbatte العبد الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف يا جماعة أنتوا أمو أمو أنا وابو واتو أمو أنا وين أم قات مد أمو أنا وابو نو مد نا يتتمش مد نا جانتي أبيري مشارة تتمشار نيولي واسنيوا tusobola okubeera nga tulondawo ekirungi faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'u bil ma'ruf wa ada'u ilayhi bi ihsan dhalika takhfifun min rabbikum wa rahma Allah bwatyo bwawe wuli ebintu abantu bono gwe basiwe bajja ne baganti atumusonyi olw'ensonga ezibaddewo wakati waabwe oba olwakino awe ddiya awo mutango nga tukkiriza ddiya biiznillahi ta'ala barakallahu fikum jazakumullahu khair وفيكم بارك الله تمو يبازيزا مكد وفي مغاند وفي شيخ زبيري عباس سنكوبا نبي بوزو بيافي بيا توانو كود بيد الله تعالى توانجلو كوبا تيجيزا بالا بيو روضة إسلام ميديا انتي بروغرام يافي ويري بيدن الله بتوبا توفني مو كوبولام مبيرا غوي ماني دنيا روسي كمو وفي وفيسي تلو كومو بزام إن شاء الله tujya kubera fena buvunanyizibwa butera kutugiramu tujya kubera mu bidinillahi ta'ala bulijjo tujya kubera mu programu ya insha Allah ta'ala yongera kubajukiza edarusu ya fe ngenda kuzo mwezi 16 17 edarusu ya Rawda Islam Media darusu yagenda kubera ku Masjid al-Atiq
otugenda omukona omutawuni otugenda okuwa okusomera mujje tusome ate twetaaga ne support yammwe okubeera nti tuyimirizaawo okusoma okwo biidhinillah abawali mbonna ngabe mumira abakulawula kuno tujja kubeera nabo biidhinillah ne mukama waffe ono yenyini ye mukulu wa daawa ku midiya kuno insha allahu taala so abawali mu abali batuusaako ebigambo biidhinillahi taala tujja kubeera nga tubeera nabo ku lunaku olwo 16/17 tubasaba tubeere ffenna biidhinillahi taala sheikh oyina akatalekeka ngera bwe mpita abaisiraamu bonna aba rawda islam media nti ennaku z'omwezi nga 14 omwezi guno gwennyini ku ssomero lyaffe lino lye bayita Mukono Islamic Institute mu Kigombya tugenda kutikkira omulundi ogusooka abayizi abathanawi jjukira essomero lya kamala emyaka 7 mukaaga katugenda kutikkira olw'omukaaga olujja tuyita abaisiraamu bonna ba imaamu okuva mu masajid ez'enjawulo ezeetoolodde wano tuyita abakulembeze bonna abali mu mukono muno tuyita abaganda baffe aba division ba umara ba division ba umara ba disitulikiti okujja tubeerewo insha allahu taala tutikire abaana baffe abathalithi thanawi ate jjukira Uganda Muslims Council yakiyisa mu constitution yaakyo tumuyiza amaze saabya aba ali qualified ku mutendera ogusooka okukulembera abantu ku muzikiti era abeera imaamu so nabo tugenda bafulumi webali wano omuyiza amaze thalitha idat aba ali qualified okubeera owettwale era nabo tugenda bafulumya omuyizi amaze thalitha thanawi asobola okubeera district kadhi okusinziira ku constitution ya Uganda Muslims Council tugenda bafulumya tukoola abantu bonna bajje tubeere ffenna insha allah byonna ebikwatagana n'okutambulayo omukolo tujja kubeera nabyo abayizi bagenda kubeera nga babasomera munko tulinayo n'abatahfiz twafulumiza Mukono Islamic yafulumiza dufe esooka eyabayizi abakwata ekitabo kyani kya Allah tabaraka wataala tahfizu yakamala emyaka 3 naye alhamdulillah Allah tusaasidde tuyinayo abayizi abamazeeko Quran twagala nabo bajje babatikkire ku lunaku olwo basomeremu ku Quran tuwulire ekitongole kya tahfizu bwe kikolamu mpola mpola insha allahu taala era biidhinillah tuli mu nteekateeka twagala kuyita mufuti wa Uganda ajje tubeere naye wano newankubadde nga alina obuvunaanyizibwa obw'enjawulo naye nga yenteekateeka gye tulina barakallah fikum jazakumullah khair wafikum barakallah tumweyanziza tubeebaza mwenna abalabi baffe aba rawda islam media ate tubasuubiza nti insha allahu taala ku lw'omukaago olujja yadde nga puroguraamu tujja kuba neeno naye tujja kunyigiriza insha allah osanga puroguraamu eno ejja kuyimirirawo mu kiseera era kyekimu ekyokubeera nga tutikkira n'abayizi baffe biidhinillahi taala kale tubakubiriza buli omu gy'oli oyitiddwa okujja ku mukolo wano insha allahu taala wabarakallahu fikum wa jazakumullahu khair assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.